wano tuli ku Lubereberye. Nsonga ki enkulu etuleeta ku Lubereberye wano? Tugenda ne tugamba nti bajjajjaffe baasobya, ekiviiriddeko ffe abaana abaliwo okubeera nga tubonaabona. Naye tusaanye tumanye nti okusobya kuno tekutandikidde ku bajjajjaffe bano abaliwo. Okusobya kw'ensi kwava mabega ddala mu myoyo. Gitya? Emyoyo gino bwe gyakka ku myaliiro gyaffe gino, gyatandikanga okwegulumiza, n'abantu ne batandika okugigulumiza. Tegyabuuliranga bantu bano nti bannange kino kyenkuwa kino nina gye nkijja. Kino omuntu nga bw'awanga ejjembe lye ng'agenda n'afukamira ku jjembe lye n'alisaba, ejjembe ne limuwa ky'aba ayagala. Ejjembe eryo omuntu ng'atandika oligulumiza, ng'agulumiza ejjembe eryo oli ng'awaana ejjembe lye, ng'ejjembe lino terimubuulira nti owange ekintu kino kyenkuleetedde nina gye nkijja, oli ng'akola oba ensonga z'abalongo be ng'afukamira mu kibbo kye ng'asaba abalongo be nga bamuwa, ng'atandika agulumiza abalongo be, abalongo abalongo ba oli bw'abeera ng'aliko oba muwanga oba kawumpuli nga baagulumiza. Kati emyoyo gino gyo tegyayogera nti bannange bino byembawa tulina gye biva, nga bivaawa eri kitafaani Katonda. Kati ky'ova olaba nti ekiseera kyatuuka Omutonzi yanyiiga. Olw'okubeera nti emyoyo gino yalabanga jo, ky'ova olaba nti bwe tuddayo emabega ne twetegereza omwaliiro omukadde, Omutonzi teyayatulwanga nnyo, era baagambanga abasamize tebamanyi Katonda, abasamize tebamanyi Mutonzi, kubanga bo baasinzanga mizimu, basinza amayembe, basinza emisambwa, basinza ki. Owava enjogera egamba nti abasamize tebamanyi Katonda, naye nga Katonda tetumumanyi. Tetumumanyi bannange. Naye olwaleero bwe weetegereza nti osanga omusamize ng'ayogera ku Katonda ne weewuunya. Ekitaaliwo luli emabega nti bo baayogeranga ku mizimu, baayogeranga ku misambwa, baayogeranga ku mayembe, lwa nsonga nti emyoyo gino tegyababuuliranga. Ekiseera kyatuuka Omutonzi bwe yalaba emyoyo gino nga gyegulumiza, yasooka n'agissa ebbali. Emyoyo gye egyaliwo egyali gimuwulira n'asooka n'agissa ebbali, n'alekawo gino emyoyo emibi. Weewaava wabula obuyinza bwaffe bwo bo tebwavaawo, kuba buyina gye bulaga. Weewaava Abazungu bali bakyeruppe, n'olwaleero tusanze nga bannaffe abamu na wano nga wetuli tukyasinza Omutonzi nga tuyita mu buwangiro bwabali bakyeruppe. Bakyeruppe bano okujja, Omutonzi yalina obuyinza obubagaana okuyingira mu nsi zaffe, si bwe kiri? Naye lwaki yabaleka ne bajja ne baleeta ffe kye tuyita eddiini zaabwe, nga buwangwa bwabwe ne babituyingizaamu? Tubayita ba missionaries lwa nsonga bajja ku mission, baalina mission eyabaleeta. Bwe bajja bo baatuwa kitabo kyabwe, ne batugamba nti ekitabo kino kirimu amaanyi, kirimu obuyinza. Nagamba nti ekibbo ekyo okiraba kibi, kikwate okisuule. Nze nkuwadde ekitabo, bw'onookwatanga ekitabo kino n'okisoma ogenda funa ky'oyagala. Ye n'akuggyako ebibyo n'akugamba nti ebyo bibi. Oli abadde alina ensonga ya jjajjaawe agambye ebyo bibi, wabula nkuwadde ekitabo kino ky'oba okozesa nga yingabo yo. Naffe bajjajjaffe ne bakola ki? Ne bakkiriza, ne batwala ekitabo nti ky'ekyomuwendo. Na buli kati olwaleero osanga omuntu nti omuggya ku kitabo, ye alaba nti ekitabo ewali amaanyi ge, wewali obuyinza bwe. Onoomugamba muneekola ensonga ya Mukamawo, agenda kugamba nti ki? Nti gwe byoliko bya shiriki, bya sitaani. Ye alaba nti ekitabo kino, naye nga
omuzungu yaleta ekitabo kye bajjajjaffe n'abajjako ebyaffe ye n'atwala obuyinza bwaffe. Olwaleero kyemuva mulaba nti omutonzi bwe yassa okusaasirwa n'okusonyibwa gye tuli, akomawo atuddiza emyoyo gye giri egy'olubereberye, egyamumanya era egyamutegeera. Wabula nga tulina okukuŋŋaanya obuyinza bwaffe buno obwali bwatwalibwa bakyeruppe. Olwaleero tusanze bannaffe babeera mu nsi ezo ez'ebweru, bakola obuddu. Bo omuntu ayinza okuva kuno ng'alowooza agenze ebweru kukola ssente. Natuuka okuvaayo nga n'ekikumi takirina naye ng'amazeeyo emyaka. Naye ng'ekyamutwalayo si kunoonya ssente, wabula nga naye yagenda ku mission kuggyayo obuyinza bwaffe bali bwe baali batwala abukomyewo. Munfuna? Bw'akomyawo obuyinza obwo abuleeta wa? Ky'ova olaba nti abantu abasinga abayita wano obukomyawo wano kubanga we bwakola ki? We busibuka. Ky'ova olaba abantu abasinga eyo ffe tubeera ku platforms, omwana ng'ali eyo naye nga wano tamanyiwo, naye jjajja n'ajjamuwa obubaka ng'amulagirira ekifo kyennyini ky'atamanyi, naye bagenda okusoma obubaka bwe nga bumusindika wano. Jjajja agenda okugamba nti oyo yagenda alina kye yagenda okunona gy'ali, akikomyewo wano. Ky'ova olaba omuntu bw'ajja n'agaana okujja wano, jjajja amukuba bubi nnyo. Temubalaba abantu abava ebweru n'avaayo n'abonaabona nnyo olw'okuba ekyamutwala yalemwa okukola ki? Okukikomyawo wano w'alina okukikomyawo. Nfuna? Akati olwaleero atuyita ku lubereberye lwa nsonga nti weewali obuyinza. Bajjajjaffe bano mbagambye abaalina ebintu byabwe, omuzungu bwe yajja n'agamba kati gwe bisuule nze nkuwadde ekitabo. Bw'oba olina ebintu bya Lubaale bw'obisuula, obuyinza bw'obubirimu buvaamu. Ky'ova olaba omuntu ayinza okugamba bw'oba mulina amaanyi ekibbo ekyo kigambe kireme kujja, n'ekibbo onookikumako omuliro tekijjagaana kujja. Bw'onoosuula awo embugo tezijja kuvaamu ddoboozi, byo bibeeraawo naye ng'obuyinza buli obwabirimu bwavaamu. Obuyinza obwo bwe buvaamu budda wa gye bwava, kuba wano wa we bwali bwava era we buli. Bw'oba oyonoonya ebintu byo jjajja bye yali yakuwa nti bye birimu obuyinza bw'ekika kyo, bw'obuyinza bwabyo buvaamu ne bukomawo wa? Eri kitaabo waabwo, bo ne butuulaawo ne busirika. Kati olwaleero atuyita ku lubereberye nti genda ku lubereberye, genda ewalusi tozze kuyisa bivvulu, ozze kima ki? Buyinza. Ozze kima buyinza buli bajjajjaabo bwe baayonoona. Obuyinza buno obukima obutwala wa? Obuyinza bw'okima wa n'obuzzaawo? Kukika waka. Kuba togenda kubeera obuyinza buno kubeera awo nabwo obuzaawa ku buzaale. Olwaleero ekikuba abantu n'okubabonyaabonya n'okubakaabya lwa nsonga nti abantu bali eri ku bika byabwe. Abantu bawanze amayembe, mbabuulira abantu bakoze ebintu, abantu bawanze amayembe naye gwe n'obwona owanga ejjembe lyo nga likuwanula mu bbanga bweriki nelikuleeta nelikuleeka mu bbanga nelikuwaanawaana, tolina ky'ogenda lifunamu kubanga ejjembe eryo teririna buyinza, teririna maanyi. Weewaawo ejjembe olaba osanga abantu nga bakoze abalongo naye nga bw'afukamira mu kibbo kiri tekisobola muyitabanga bwe kyali eri. Omuntu edda yagendanga mu kibbo n'afukamira ekibbo kye ne kimuyitaba. Naye olwaleero ne bw'okifukamiramu tolina ky'osobola kujjamu kubanga temuli ki? Temuli buyinza. Kati bwe tujja wano togenda kubeerera ddala wano lubeerera kubanga obuyinza bw'ofuna wano tebulina kye bukolawo. Ozze bbuki mu butwale wa gye bulina okukolera. Tusanze nga abamu tubeera wano ne tuyomba,
kakati baganda bange bo bali eri sibye baliko nze ndi wano amayinja ganyiga gwe mulonde ali wano teri muntu ali wano nga toli mulonde gwe yalondebwa mu kikaakyo tokola ntondo tomera kasajja ku mutima bali bali eri bavuga benzi nze ndiena amayinja ganyiga bwono gana gw'omuntu amugwe aganye okujja wano ng'oli mulonde gwe agenda okukubya ekika kyonna munfuna gw'omuntu omu aganye okujja wano okwebakirira ejjinja ero likuwa obuyinza bwo obuyinza bwewammwe gwe agenda okubonyaabonya abeewammwe munfuna kati tumanye ensonga lwaki tuli wano lwaki twajja wano tukima buyinza bw'ono okima obuyinza bwo oba jjajja akugamba emyaka etaano oba gambye emyaka kkumi nga waagenda okubasumululira guma tomera kasajja ku mutima teweekalakaasiza ku jjajja twekalakaasa wano n'obeera muli oyombeera muli munda nkooye nze nina ebyokkola bali bali eriisi bye baliko guma kubanga oli mulonde tukkiriza ekyo kye tuli bwe tunaaba tetukkiriza ekyo kye tuli tetugenda kufuna mirembe abamu tujja wano nga tunonya ebirungi ozze wano omanyi nti bw'ono ojja wano n'okola ogenda kugenda ofuna essente ensonga eno tetugiriimu lwa kugaggawala tetugiriimu lwa kuba ssente singa kyali nti omuntu ali mu nsonga zino yagaggawala singa batata misoke be boogerwako singa be basibiru singa be bagagga be tuyita baabinnyonkondo bifeekeera ensonga eno tugirimu kubanga tulina ogibeeramu tetwajja wano kukima ssente tetwajja wano kukima bugagga ate nga nnamba y'abantu abasinga okuyingira ensonga eno tuba twagala kubeera bulungi yes fine buli omu ayagala okubeera obulungi teri ayagala okubeera obubi wabula ofuna ekyo kyoteekeddwa omuntu bw'abanga akoze ensonga ya jjajja tasobola kubeera nga ataakola ofuna ekyokulya ofuna ekyokunywa ofuna ekyokwambala olina woosula abaana bo basoma naye tetujja wano kufuna bugagga bantu batonda munfuna bw'oba omanyi nti wajja wano ng'ononyeewo bugagga mukwano weewunzize tomala biseera era waalibadde ofuluma bufulumi n'otambula n'ogenda kuba gwe wonooba ng'oli wano nti endowooza yo oli wano kukima bugagga tebuliiwo tebuliiwo nti ogenda kufuluma wano ogende ogaggawale bw'onooba waakufuna ojja funa bw'onooba waakufuna ojja funa tumanye nti tuli wano twajja kukima buyinza obwali bwava ku bika byaffe tubukwate tubuzzeeyo eri omuntu ogende ku buzaale bwo obutereeze owange ejjembe lyo okole abalongo bo ogende ofukamire mu kibbo ekituufu ekibbo kikuwulire lwa nsonga nti kirimu ki obuyinza naye kati olwaleero abantu babonaabonera wansi eyo abantu babbiddwa tusinkana abantu bangi olina kugamba nze nagenda ettanda nembika n'omubuuza waayo ani yakugamba nti anti kakati yali ankulemberamu yaŋŋamba n'omubuuza ofuna obubaka nti agenda okuwa obubaka nga bumuyita waka gwe buli lwofuna obubaka oba abantu eyo be mubeeramu n'owulira nga gamba nze banaye ndoota nnyo ewaffe ndoota nnyo nga nzizeeyo ewaka luli emabega twali tufuna nnyo obubaka ng'abantu badda ku masomero naye kati bugenze bukendeera nti bagenze baddayo ku masomero ebuba abantu betusomesa geega amasomero gaasiiba abalengeza naye kati agenze ebyamasomero abikendeeza tebakyaloota nnyo masomero kati abasinga baloota badda waka bwe twogera ewaka wewwa weewano oba muzimu oba jjembe oba musambwa oba ki byonna bisibuka wa wano weewaka waffe waatuyita
Gwe buli w'olaba omuntu ng'akugamba ndoota nzizeeyo ewaka, ndoota ndaba ndi waka, aloota nsozi, aloota akuma byoto. Kyokka omuntu oyo n'obubaka jjajja abumuwa. Naye olw'okubeera nti twagala nnyo ebyamangu, kaakati oli agambye twala akati kano, bwonna okakola bw'oti ne bw'oti ogenda fuda. Emiti gikola era eddagala likola. Naye tekibeerera. Weewaawo. Kyova olaba abantu bangi bakozesa eddagala, oli n'alikola n'afuna. Naye bameka abantu abakozeseza eddagala? Nagamba nti ye akozesa eddagala nga obugagga bwe akati ako kalina kamukuumidde obugagga bwe. Ekiseera kigenda kutuuka, gwe ne bw'oba okozesa omuti nga gwava wa. Ekiseera kigenda kutuuka ng'omutonzi ayagala omutegeere. Omuti guno agenda kusooka aguzze wali ebbali kuba tegulina maanyi. Tegulina buyinza bukuwa ebyo. Gugenda kudda wali ebbali. Balyoke bakube gwe embooko eza buli kika. Nga ne bw'okozesa eddagala erya buli kika terikola. Nga ne bw'owanga ejjembe nga balikutendedde terikola. Ng'akwagala wano. Osooka okole ki? Omutegeere. Bw'onooba tomutegedde, gwe ne bw'onookola obuzaale bwo n'obutereeza, tebugenda kuyamba. Abantu bangi batambuzza ensonga, abantu bakoze ebintu ssente baziridde, naye omuntu n'afundikira nga talina ky'afunye. Omuntu agenda okutuuka wano mu butuufu nga n'ez'okumufukamiza wali ku mwaliro nga tazirina. Ng'ate jjajja akugamba nti oyo omukulembere, nga gwe olina n'okkwata mu nsawo yo ezizo z'okola omuwe. Kubanga wakkiriza okukola ki? Okuweereza. Weewaawo. N'olw'ensonga eyo tumanye ensonga enkulu lwaki tuyitibwa ku lubereberye. Kigenda kuba kya nnaku nnyo nti omuntu ogenda kuva wano ofundikire nga tolina ky'ofunyeemu. Kubanga tomanyi nsonga lwaki oli wano. Gwe omuntu omu gw'agenda okununula ekika kyo, okwata obuyinza bwammwe, obusitula oba weebase ku jjinja myaka 10, ositule obuyinza obuzzeeyo ewaka, baganda bo basumululwe. Mukole bye mukola nga birimu omulamwa, olw'okuba obuyinza weebuli wali ku kika. Weewaawo. Kati ndowooza ensonga enkulu etuleesa wano fenna tugimanyi era tugitegedde. Bw'oba obadde wano nga tomanyi, ng'ozze wano onoonya bulamu bulungi, nze Lubaale nkubyekubye, nze mbonyebonye, kaakati wasangirawo maama tebikujja, maama tebikujja agenda okuwa saalongo mperesa obubaka bwo nga bukuyita. Maama tebikujja n'agamba, kaakati gwe genda. Nojja wano nze kakati kangende nfune ssente. Manya ensonga enkulu, wajja wano kukima buyinza. Omuntu kasita ofuna obuyinza buli kimu kyekola kyokka, tulemenga kulwana ntalo. Omuntu ategedde omutonzi taloga era talogwa. Weewaawo. Tekikwetaagisa kuva wano ogende, ate emisambwa gino girina ebigezo. Ojja kuva wano olabe nti gwe okikubye omaze. Omusambwa gujje gukuwa ekigezo okigwe odde ku zero. Ate bw'onoogwa n'ekika kyonna ojja kuba okisudde. Tekikwetaagisa kuva wano ogenda kutandika kunoonya butiititi. Kumaka akoota misambwa ko teekako akabaani fukamira. Weewaawo. Fukamira, saba. Baatugamba nga ffe tetusaba, tuyita mizimu, tuyita misambwa. Ne kati ffe tukuba ettendo lwa nsonga nti omutonzi yazza okusaasirwa n'okusonyibwa gye tuli. Weewaawo. Kaakati tumanye omutonzi waffe nga tuyita mu buwangiro bwaffe, nga tuyita mu nnono. Tuleme kwesinza mizimu, tuleme kwesinza misambwa, tuleme kwesinza mayembe. Emizimu tegisinzibwa
emizimu tegigulumizibwa, emizimu tegitenderezebwa. Tutenderezebwa oyo kyetonde Katonda eyeetonda yekka na yekka awamu n'omwana we omusukkulumu gwe yakwasa obuyinza okumulamulirako ebitonde bye byonna nga ekitaffe Ssewamala Musoke Kabaka Bulamu Mukasa. Weewaawo.